Nkwanirizaako gwe munnange akyagyekuumiddeko ensi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe. Kabanda Musoke ow'Ennabalanga akala amatendo, nze nkubuuzaako nate era olunaku olwaleero nga ndi wano neegiriisiza ku nsi Buganda, anti munnange ensi Buganda kuno kwe kwaffe nga bwe tweyama byonna kubibatuusaako. Era ng'olunaku olwaleero nkuleetedde amannya agatuumibwa ab'envuma abawala ko n'ab'obulenzi. Munnange tulinamu Kasirye, Kabinuli, Kasiriivu, Kagoma, Bukulu, Seddyabane, Kassi, Walugumba, Kabembula, Ssemaluulu, Ssenjovu, Mankuba, Ssemusu, Lwetutte, Mugambwa, Gita, Ssebalijja, Kiwana, Kabenge, Ssendege, Ssekajja, Lugoloobi, Munyagwa, Kibumbwa, Ssendagire. Ago nno ge mannya ag'abaana ab'obulenzi wali mu kika eky'Abenvuma. Muntange ate abaana ab'obuwala ne batuumwa bati: Naabasirye, Nakkono, Nabirimu, Nantaba, Nambwayo, Nalunga, Najjita, Nangabane, Nakasi, Nankanja, Namiyonga, Nanvuma ne Nannozi. E, ago nno ge mannya agatuumwa abaana ab'obulenzi n'ab'obuwala wali mu kika eky'Envuma. Ebyo nno n'ebisingako awo obisanga wano ku nsi Buganda. Kabanda Musoke wenkwatira mu lw'engabi n'enzika Ennabalanga wali mu Kyaggwe. Ayi Katonda, kuuma Namulondo.